Dr. Anthony Fauci ngono mukugu mu byendwadde ategeezezza nti America eyolekedde akaseera akazibu okusinziira ku speed akawuka aka Omicron kwe kasaasaanira bwatyo n'akubiriza abantu okwongera okwegemesa okwambala masiki buli wamu bwatyo n'abakubiriza abafeeyo nnyo ku ngeri gye batambulamu okusobola okukendeeza speed akawuka kwe kasaasaanira. Agenze maso na tegeza nti akawuka ka Omicron kakambwe nnyo okusinga omuntu yenna kye yandilowoozezza ddala mu mbeera ey'omuzira Abamerika gye balimu. Okusinziira ku kitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu ekimanyiddwa nga World Health Organization, akawuka keeyongera buli lukya era kisuubirwa nti mu bbanga eritali lyawala America yandikosebwa ebyensusso. Sabiti ewedde yagenze okugwako ng'ekirwadde ki COVID-19 kizzeemu okweriisa enkuuli mu ggwanga lya America ng'okusinziira ku bibalo okuva mu ssettendekero ya John Hopkins University bateebereza ng'ekirwadde kikyayinda buli lukya. Okusinziira ku mutunuulizi w'ebyobulamu Jonathan Razor agamba nti ekirwadde kisaasaanira ku pidi ya waggulu nnyo nga kiyinza okugeraageyezebwa ku kirwadde kya measles era nga akabi kolekedde abo bonna abateegemesa. Okusinziira ku kitongole ky'ebyobulamu mu ggwanga lya America ekimanyiddwa nga US Department of Health and Human Service kigamba nti abantu abawerera ddala 69,000 be bali ku ndiri olw'ekirwadde kya COVID-19. President wa America Joe Biden wakusinkana akakiiko akakola ku kulwanyisa COVID-19 olunaku olw'enkya okutema empenda ku bifa ku kirwadde kya Omicron na ki ekiyinza okukolebwa okutaasa Abamerika.